mbakakasa mbayita abakolere lipodi gye mugenda okwongera ku ndala ey'okwongerera eddakiika ssatu. Eddakiika ssatu zagenda okwogereramu abalage lipodi ku biseera sewo mukadde waffe honorable Mwachadodo East era okuyingira tusaba okukakanya abalogozi n'obutakubangalo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jaja fe mboga mkadi wa fe Supreme Mufti na bakulembeze bana ab'obusiraamu. Bakulembeze banange mwena ba member ba parliament ne mu bifo eby'enjawulo. Bakungubazi bannaffe mwenna bwe tuli wano leero kasozi Kibuli n'abo abatulaba okwetoloola ensi yonna, kitalo nnyo, kitalo ddala ekya mukadde waffe Sheikh Nuur Muzaata. Mukadde wange Mboga, nzikiriza nkukubagize akensuso olwa musajjawo atabadde wa bulijjo. Amawulire gantuseeko lunaku lwajjo nga ndiika kucholwa, naye nange mbutuufu naweddemu amaanyi era newakubadde wampadde eddakiika ssatu zonna, saba Mukama nyambe funa amaanyi wanagoogerera eddakiika ennamba. Banange kitalo nnyo, kitalo ddala ekya Sheikh Muzaata. Obusiraamu bufiiriddwa, Uganda efiiriddwa, Obuganda bufiiriddwa, ekika ky'enjovu kifiiriddwa, naye nange ng'omuntu nfiiriddwa nnyo nnyo nnyo. Nze ng'omuntu Sheikh Muzaata abadde pasono, Sheikh Muzaata abadde anjagala nnyo, ate sikunjagala kuno okw'okumbibiita, naye Sheikh Muzaata abadde ne kye bayita tough love, nga be bakadde baffe nadaafa abatalina bakitaffe betwasigaza abatukeepinga mu order, nga ne bwaba akwagala nnyo obanga ava ku mulama ayanguwa mangu n'alya mu ntama. Era y'omunze ku bantu be badde nsinga okutya okunyiiza, ate ekyo mu ngeri emu oba endala nekinkipinga in order. Sheikh Muzaata zinali namulaba dda, era yanzijukira luvannyuma n'amanya nze kavubuka akamu ku baana bangi be yakuza ku Birali tebayitanga swaibu newakubadde asali Musiraamu. Naye ate twagetinga twayongera okubeera close lwe tusinkana mu kuziika kojjange eyali sipiika wa Buganda omukadde Kabise Nkuma, kwe kumanya nti abamuzaala bandiga nange abanzaala bandiga, so ne kivaawo nti siri just mwana w'abasiraamu naye nze naye nga tuli baana abazaalibwa ab'endiga. So Sheikh Muzaata nze okufaananako n'abantu abalala bangi naddala abavubuka tubadde tumwenyumirizaamu nnyo, Sheikh Muzaata abadde musomesa nga tasomesa basiraamu bokka wabula ng'asomesa bannayuganda bonna. Sheikh Muzaata kusaidia yange abadde ampa a sense of security, era simanyiwe bwenyeza kuyimirira wano Kibuli nenjogera nga Sheikh Muzaata taliwo, simanyiwe mbeera ku mikolo naddala emikolo egy'abasiraamu nenfuna confidence nga Sheikh Muzaata taliwo. Omu ku basajja abakulu betubadde tumanyi betubadde tulinamu essuubi nga tatya biduduma nga buli muntu amugamba
ngaba gamba mazima yushiru mzata kutufilidwa chanaku nyo yushiru mzata yafude mbira wejo mzasi bakade bange kuwa faithfully inspired by Sheikh Muzata ukongira mazima ni wankwande gaina beganyi zana dalaba bakulu Sheikh Muzata tulaga tichiba chibi elaya tulaga tibobera ukuluwa mazima o inspiring o kwa atakumiti majaba mbibanji kare no ni wankwande tulimbisera ebye naku wino manyinti abantu banji nyo wano nukwe tolensio na abacha ine bibuzo kumitima kumfa ya Sheikh Muzata ya muna nsonyi ucho gela wenti bakate wange jeka mnyo etitibwa family ya Sheikh Muzata na hila manyi nchinabo baku mampisa uboli yao mkulu ya baku bide daka simu wabeleba kakamu nenga webicho viva debi veda so zendoza ni mkukule mezo bulonji reporti kumuntu atali wabulijonga Sheikh Muzata ya njima dea fulumie da kumfai kumanga wecho wetu vade baka deba ange mtu denyua ni chiguli gawantu abo muendo bafundo baba tidua mungeri etate girekeka nengeda wecho mboli yao abo abaino uyiza nebaloza ya mabuko ubaka sindu ubaka simu kisobola kukoza enako kumitima jamantu kulabantu wa mungabo mugezi chirumi labo ya tibwa tutuafu na report wabulo mkulu ya sindi kawa sindi sende watu walila chitawe akasente yabibyako umabwe bichiru mugezi ya sindi kawumabwe ya tibwa report ya fuluma na hilo mkuli ya sindika, ya sindika ni watu walila abantu ya kasente, ywe nebiko mawibi chu. Neba mashiku wanaona abazebatiwa. Elamu inamu abate ku TV, mwamula mkule mbezi kwanga kagamba, ahoba na Uganda bituwase tuja kwa wayo sente. Kati nze mulimu tima nenebuza, nubulumye wechita nuntidara kati Sheikh Muzata, apimi kwa mu sente meka. Siku siga mchayi wakati wange na ye uvoli yao yivisera webiti utuino kukira ama zimabwe gacho ate netusigala nga tucha abanja ukumanya wakati wange chitalo chitalo ndala na inga mbaliliza njagala kuno kubaka ugende elimu ena manitu ina wakati wafibanji nyo na inja galabu nubaka ugende specifically elimu wafuku kaba nangi avansi nga kakatono mnyaka na avansi nga kakatono mnyaka Sheikh Muzata kati agenze meyaba di musomesa elaye ni sawa ukutandika ukulaga njituwade tusoma mugulamu gona utumulani de mwogezo omu achoke eko wano wakulu elane zikirizikanya na ye kumanzi zenga tuga fenato nyamidenemi kwa noja fenga tuga ama Sheikh Muzata tadizi wawo Sheikh Muzata tadizi kawo ne Sheikh Muzata yazali wa mkaga mwebili wabadehu awakule mbeze abamani na ibu beharali nako na afuka echo chali elanga kasa nafe tuso wolo kakasa tutubade tumulabi nako netufuka nga wabadehu Njagolo baju kiza Nje chija njaro Umepeke ya kasoli Okuwa umepeke nyingi Emala kukwa mutaka Nevunda, nemeruka Atene ivamu empeke zindara nyingi So njagolo baju kiza Njivuvuna njizi kwa buafe Okukaka saa Tibetuwa detuiga kusheku mzata Biba detuita kumutwe Vuvuna njizi kwa wafe Okukaka saa nti olugendo Sheikh Muzata lwatambudde terufudde tuge chitu kakatako fena okumakinga sure nti ebirubibwa bya Sheikh Muzata ebyamazima ebyobwenkanya ebyenfuga ennungi ebyokubanga tetwekkiriranya nga waliwo okunyigiriza bannaffe n'erimu baganda bange bakojange abasiraamu
chiba kakatako chitu kakatako fena okulwanira eddembe naddala eri abasiraamu abadde nga akyogera buli wafu mukisa nti abasiraamu bangi bali mu makomera nga tebalina musango abasiraamu bangi bayisibwa mu ngeri etali ya bwenkanya okufaanana ne bannayuganda abalala kitiru nti tuli mu kampeyini sijja kudda wano ŋŋambe nti ijja kuyimbula buli musiraamu atalina musango newankubadde kyentandikirako naye era manyi nti kikakata ku buli omu okulubirira ekyo ekigendererwa fena tutambulira mu kufa bakadde bange fena tutambulira mu kufa era twandibadde tugwamu nyo amaanyi ng'empologomanga sheikh muzaata tuli mu muziika olunaku lwaleero neeza ejagala okubategeeza ate nyongedde kufuna maanyi kubanga oba sheikh muzaata tugenda muziika leero kitegeeza nti buli omu tusobola omuziika era ekyo kitujjukize nti buli muntu eyatondebwa ku nsi kuno alina okukomba ku mpeke y'okufa buli omu malayika eyo gye bayita lumauti erina omunona kale muntu olitabatiisatiisanga olitabakolanga kefujjo olitabagambanga nti agenda batta tewali yatonda muntu tewali alina buyinza okugjako oyo allah subhanahu wataala neyaza nnyo okumpuliriza neyaza nnyo omukisa gwenfunye okwogerako nammwe baganda bange nyongera obakubagiza abasiraamu n'abatali basiraamu abato n'abakulu abo bonna ababadde nga bawuliriza sheikh muzaata nga bayiga mu byatusomesa sheikh muzaata awumudde naye olugendo lwe we lukomye nsaba fenna olwaffe we luba lutandikira mwebale nnyo mwebale ddala assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh.